What is more painful is he gets your information na jiteka State House. Information ya mayona nzenjije mdwa mchigato wange. Biva Uganda nebali okaba vimpa. He gets your information, he gets your voices, nazikwata na State House. State House. Kimbugwe akolera State House. Akolera ni Lwabogo. Lwabogo yani. Bawa Natasha. Hello. Yes, sir. Ssewungu. Webali tuweleza. Kale munangi, nawe webali kulaba. Amina, mbadde mpuze buze muko. Mm. Nagenda ne ntambulako ne ngenda keekeeyo. Mm-hmm. Akutumite. Hey, kulikayo. Amina. Ne batakwata ate nga bagamba abakubawa n'essimu babakwata. Mwana watu kituba wayo mu State House. Mwana watu bayogera bya kale bulenga nga mpozi ani oyo. Wana Uganda batnanga. Ah. Kati ngante kati nzera mba nze bucyanga mbera ku UNN nakagende Uganda kati mu mulundi gwa COVID. Era tewabanga kankwata. Kitegeeza nti no toyina gwowa government era tokolera government.